dako kudeota TV yako tusi wako. Uchapa Geno Enterprises mchukubwa kurafiki building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitore, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yuza na Atukuliza Umuroza Rumuru Oka. Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungwezo, Hulunakuruo na. Rinsine Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi So Kufumbe Vyo Kuliabyo na. Anti Tali Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi ya Neptune, Nechibiliti Cha Solio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa kullu man sara ala nahjihi ila yawmiddin amma ba'd. Watukoze bulungi okubango kiriza nozukukira kulutimbe runo urafora Delta TV kekaseera tukole tuba tuguse mu program ya fene nunji ya dawa mudaku na tujukanye bigambo bya Allah tabaraka wa taala wa mno mbaka ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nge ntanda jetusibirira gwo musibi ali mwezo gwa Ramadhan ntanda ine buna ne banafe bonna abasibi aba madini amalala kubanga kasake kasera tifenna tuli mu kisibo nsaba tubere bantu balungi tweise bulungi ngero musibi bwatekeddwa okubera programu eno ewagira banafa abachapa Geno Enterprises Uganda Limited webali mchikubao eduka namba 3 genda kuchizimba cha traffic building eduka namba 3 webali ne products za fe enyingi mubunji na kuganti wenalabikanga ko wano inshallah yakubanga kezimu zenkulaga gweno msibi manyi enako zinaliwa makanzu ata makanzu agasingo bunji gabera meru ne kala zendala zonna wano njega ido kuguza saboni wa fona ayoza owe miteke ibiri owe chitole tumuina mumuti omweru no muti ogwa cream sabuni wafo mwita jama sabuni no wajama sabu mgezi soro alero sabuni mulungi era muku mote ziriko kulaganti chovu cha sabuni ono chinji sabu mgezi soro alero sabuni mulungi ya sana utabula makagona tumuina ne mubunga na yobu unga tuwa mtu matos gwe mkebe gola bawano oguli muchikebe oguli mukale ya blue golengera kusukuru niyo netu kuina ni mukale ya green ne yellow ne kala zendala na yensaba ogende kuduka ili kuliranyao obagambe njagala sabuni wa toss bamulina nina tata wange yasini yawe na masuba bulwanda ba ampita chapa nkwebaza okukiriza no bango kozesa products za feza chapa munzikirize mbategeze tiyemulaba wano waguru tuinawo nala nodozi za fenunji mulimu abasibi nenga bawulu awo manyi abavubuka kati ntambula na mwabamu abatana ba kufuna babezi bokera ku machango lawo budde wadda kubugenderera wateze sawa 10 ne mwa bugenda bugwako aa butaroza ntosoa kulya dako nodozi zino nunji bobozi ine waka usiteke maza gocha idashika 5 uja kulabanga okeka sera okubanga nawe dako je yagaliramu nunji ziwoma zijja mangu manyi abawulu zamwe si bawulu bokka abana abato bazagala nnyo nze mutawani wange wakasha uki azigaya nga bagia azagala kubera nayo ziwomera yo kale wensabira muzigulira abana na mumzegulire tezizobola myaka si bato si bakulu fena nodo zizi neza nala zituyambako era nunji kutugondeza okulya kwa fe njagadde nazo zibaguza tuino mzugo afogwa Prestige Margarine ogomanyi mwena munsingo ogomanya si yaji wa foyo mulungi gwe tumete emigati ya fe abasi yali mu kisibo njagalo bawo mugaso ogwo kubiri oguli musiyaji ono owa Prestige Margarine Prestige Margarine gwo musibi mugeze solo alero omuteke mungane yo jokanza chapati zo oja kulanga chapati za bulijjo zijja kuomera gwa zikanze mukuzika andawano ziwomere nawo bonna banaziria chapati nunji dala kale Prestige Margarine wa migaso mingi ogwonno gwe sikugambye na gwagukola muteke ko mubujjo olwalero jja kulaba omuntu onyo obuji nga toyagala bugwemu olwo kuba butaddemu ekijiiko kya Prestige Margarine kale bebana faabo aba chapa Geno Enterprises Uganda Limited batekera bulungi okubanga tuyita mu mwezi gwa feguno ogwa Ramadhan kale gwagoye ngano butya botayinza kugenda kugula chapa mandazi mulungi baking powder oyo okubanga omuteeka mu ngano oyo n'omukozesa mu kubakinga bino byonna bibagamba nga njagala okusindika ku batuufu abalina ebyoyagala ebigenda okuyisa mu Ramadhan nga tokaluubiriziddwa manyi
ebyo bye nkugambye era byowulidde byolaba ku screen yo maduka gonna agakuliraanye weebiri genda ogambe mama Nuru mugaye nti mama Nuru wedduka bampe tos amulina mugaye njagala sabuni ono wajjama amulina nawe agala okusalira kugenda kusalireko kwoyo sabuni era mtu mutunda mu 10-12 n'okudda waggulu genda bakusalireko sabuni mulungi muve mu kumalaga gula sabuni omulala nga jamaa wali sibyogerera bogerezi kubiwana olwokuba bantu bebansasula era bampa sente kitufu bebansasula era bampa sente naye ategemba gamba ge mazima because olwaleero ojja kufuna enjawulo olwo abakaluba engalo engalo za muzika lubana dala abakyala tuina kakapa grace lini kano kalungi okasewa katekateko mu ngalo zono siga mu ngasiga ebizigo namang Brenda yako sananga anti kantu kalungi dala kali nawe njagala kukaguza okatandiko olwaleero ojja kulya ngalo zikondera dala wama nga yegwe mu bubumba bwo bwana madala munzikirize obulango obwo nsoke mbuko myawo ate ngenda kudda inshallah nyongere okubabuulira olwaleero omusomesa manyimu amulabye dda era mwesunga okuwulira eddoboozi lye nabiki ebimuvaamu muze mulabano ku lutimbe lwa Delta TV na ddala mupulogulaamu eno eyaddaaku bamuyita Sheikh Abdullah Chikomeko tuli naye director owa Nasrullah Foundation era director owa Nasrullah Education Center mukama wange sebo Sheikh Chikomeko nsabukirize abantu bano abalungi abatulaba watolere ku salamu ate bona amaliriza inshallah tubayingize mu somo ninga sebo tunaba kujja nyongera okuyo zayo zokubanga Allah tabaraka wa taala yakuonyeza kabenje yako Sheikh jo yakosewa nafuna kabenje kabenje kaboda boda ni Allah mulungi nti kabaddemu nokufiira mu omuntu nga bwe nategeddeko waboda boda yatumedde wa Sheikh ye wetogerera ali magombe olide wabaye abadde muislamu simanyi Ramadhani tyasobodde kujimala ko yatandise ntandike naye tiyajunzise Sheikh yabadde naye ku boda boda naye nakosebwa nnyo mugongondoza gwa kutuse sinja kinategedde ne Allah mulungi ono nabanga Sheikh yamtuwadde yanobuseko bunobusika tono nnyo wano yanobuseko wano katono ddala kalo bidabye chikuyo zayo za okubanga Allah tabaraka wa taala yakutuwadde nobanga oli mu mbeera nnungi nsaba balungi bano bawulire ku ddoboozi yo bongera okuguma nti byenjogera bituufu ddala oli mulamu audhu billahi minashaitaanir rajim bisimillahi rrahmaani rrahim bannaffe mwenna abatulaba assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu walaikum ssalaamu warahmatullahi wabarakaatu owekitiibwa allah subhanahu wataala jalla jalaalu nyongera okumutendereza naddala mu mbeera gye nayiseemu Sheikh gyoyogeddeko alhamdulillahi rabbil alamin nkakasa waddira mbadde kumanyi nti okufa essaawa yonna allah alagira bulagizi wallahi nekuba kikwetaagisa kulwala tekikwetaagisa kukola ki wabula embeera yonna ejja mu kaseera ako ebintu byonna ne bikyuka n'abiwaka nebabawikira ne bakola ki mwanadamu olunga oyolekedde wa mukamaawo era mukyo kwe kwagala okubeera nga njukiza omwoyo gwange neejja mu Sheikh ne bannaffe abatulaba ku ntimbe gaggadde olwa Delta TV tukole nti tufube nnyo okulaba nga tutukuza emyoyo gyaffe n'okukola emirimu emirungi naddala mu kaseera kano ak'okwenyagira ku mpeera za Allah subhanahu wataala aka Ramadhani nga bakadde baffe bakiyitanga okwenyagira ku mpeera nti buli mulimu gwonna gwonna ogukolebwa mwezi guno gwa Ramadhani ofunamu empeera mpitirivu nnyo anti fedda twalinga twaniza Ramadhani oba ennaku zino temukyali kunona eyo naye ffe bakadde baffe bayimbanga ennyimba ezo Marhaba marhaba ya shahr Ramadan marhaba marhaba ya shahr ziyada marhaba marhaba ya shahr saada marhaba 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 ya shahr ziyada mwezi gwa kuongera Mungu ayongera buongeze mpira za badda kuwa kuongeza nofuna nyo nicho bali tasubira Allah kutiba Allah subhanahu wa ta'ala amalo kuteka ku nsi kuno yatusindikira nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatusindikira kitabu Qur'an nabi Muhammad najja n'obusiraamu buno butulimu bwe tweyagaliramu nga bwine empaji 5
Iranga mwe muri ne mpaje ndo kuna yokolaji yokusiba. Ndo tukatuna ku mpaje yokusatu. Esoka yokukiriza nti Allah aliyomu. Yokubiri ko kumiza swale tano. Yokusatu ko kutola mbiolina. Allah biya kugabirira. Ndo biranga owayo. Akatona kwa Allah kakuwadde. Nyosobola kutola kate noddiza Allah. Noddiza Allah subhanahu wa ta'ala. Jalla jalaluhu. Wamu nekyo nti Allah umuddiza na kuwe mpera. Ne ate bantu bano bagenda okufuna munawe kenyini ate rofunemu. Wawo tugenda okubira nga tutambulira. Sebo tunaba basanyufu okuwulira nga tutambulidde awo. Olw'obukulu bwakyo. Tine bannabbi ba Allah subhanahu wa ta'ala. Jalla jalaluhu. Bibategeere embeera eyo bonna bonna bonna. Ebitende bibatendwako temubula mukya kuwaayo. Bonna nebobamenya wano. Si Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si Ibrahim alayhi salam. Oyatuka nokubira nti Allah subhanahu wa ta'ala yamuwana mu maaso ga bamalayika be. Nabi Ibrahim alayhi salam. Naye nga kye kimuwanya. Kubera nti yayitiriza nnyo kuba n'omutima omugabi gwe nkubiriza bannaffe abatulabo baba tuwuliriza tubere nga tuyitiriza nnyo kuba n'omutima omugabi mu mbeera yonna natuka n'okubeera nga yamuwanira bamalayika n'abagamba nti ku nsi nnyinako omuddu n'amuwona amannya mukwano gwange n'ebisigadde naye nga kyekimuweesa ekyo olw'ensonga nti Ibrahim alayhi salaamu yali musajja mugabi nnyo bamalayika lumu mu bufunze baagala okujja bakonfaaminge bakakase eddala Allah subhanahu wa ta'ala by'abagamba. Bajja ku nsi mu bifaananyi eby'abantu. Batuuka Nabi Ibrahim alayhi salaamu yali alundira ku lusozi ng'alinawo ebisolo eby'enjawulo. Batandika okubanga kati bamutaddeko interview balabe eddala. Oba bino Allah by'ayogera ddala ekyo. Wamu nakyo nti baali tebatankana Allah nti alimba naye bazze nabo beerabireko ku musajja oyo Allah subhanahu wa ta'ala gw'abawaanira. Ne batuukawo nga bamugamba nti wayi bw'otuwa ku ngamiya zino. Ye bagamba ekigambo kimu nti mutendereze Allah subhanahu wa ta'ala. Mugambe ekigambo subuhul quddus rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Ne bakyogera. Naalagira abantu abaali balabirira ebisolo bye n'abalagira abagamba egundi ezo muziwa abasajja baneŋŋamiya kiswa mpanvu nnyo ne bagamba nekubiyiga ebyo tuweeko n'abagamba ekyokukola mukimanyi mwemukole eki mumutendereze Allah nabyo ŋŋenda bawa era n'abawa ne ku mbuzi tuwe ne ku ŋŋamiya n'ebisigadde paka bwe yatuuka ekiseera nga takyalinawo n'ekimu byonna bibawadde. Naayita abakozi be n'abagamba nti buli kimu kyonna ky'omanyi ekiri wano tekikyali kyange kati bano be bakama baakyo. Paka abasajja bamalayika ba Allah be bakkiriza ne bakakasa nti ddala Ibrahim musajja mugabi. Era ne bamweyanjo ne bagamba nti ffe tuzze wano kukakasa ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyatunyumiza. Era ne bamugamba ffe tulina bwetaavu bwa bino ebintu bikola ki? Bisigaze. Kakati okuwaayo okwo abasajja baategeera okuwaayo nti kusiimwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ng'amaze okutuma Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amuyise mu ggulu amuwadde swala baamala okumuwa swala eppira yaddakaawo yali ya zaka era bw'ozaala abaana ababiri sebobeera ki? Tobeera saalongo. Nga nina saalongo gwe mmanyi sheikh ezikusooka. Naam. Saalongo. Ng'olina waswa, ng'olina nani? Ne kato. Naye mutu wazaala balongo peya bbiri. Nga bakyali saalongo. Oba abasa balongo. Ndowooza abasa balongo. Ne Uganda. Kubanga ni sheikh ali abasa balongo ndo. Uganda ndowooza n'obasa balongo ndowooza ne baba abuyiseeko. Nabiranga. Mukodde mwange mutumidde nnyo. Aina balongo peya nyingi kondo zakati yaba yafuka saa balongo. Allahu akbar walillah. Naam. Ne zaka bo balongo. Bitambulira wamu. Era kyo bagenda ngobikula ngosoma mu Qur'an. Aya nyingi nnyo zotuukako nga Allah byayogera ku swala. Waqimu swala wa atu zakat.
Chitofu. Ngabomara okusa chova ankubiriza bannaffe mu abatulaba. Tuwetekemu umutimu umugavi yovogu gaba. Ngane, tuchitekemu na abana bafi. Benkulete hiki ukulegi lako bannaffe bano. Abe di nizine dala. Nti baba mutonga bayigiriza abana bano kola ki? Okugaba. Okuwayo. Omwana agenda mu church. Nga agenze yuko na kasenti. Mwa da agenda asige. Kaka agenda okola ki? Okusiga. Okusiga mu kibbo wali. Era yo moment weri nti batuuka ekiseera ne bayimirira bonna ka era bana abakulu batuuka ekiseera ne bawana abaana be babakola ki? Batwala yo. Jaja wange Allah msasire. Namuchanga jati safi na nami gade. Naam. Maise wanze chalo chafao kulubaga rodi. Mashallah. We wali ya chalo. Katinagenda nga mchalo kulubaga rodi yao. Ewa jaja wange. Naam. Na yenga ulutugenda kumuzikiti ampasiri nje bisatu. Ok, ndo sadake. Nchaji pira. Nga ngamba. Allah ya mujurula. Allah ya mujurula. Allah msasire. Amina ya rabbi. Naam. Yampanga siri nje bisatu na ngamba ni chine chukumi chicho. Bine bibiri. Biakuwa yo muzikiti. Kwa njeja baza ya sigazevi ni binyanganti agu tewenka na katonda. Katonda ya inofune chinene, binofune chitonda. Kwa zaidi daba tulabe echo, echecha jaja wafoe chiyakona. Allah msasile babi. Tusaba Allah kilize, atina fetu chigire ko. Buli omwa gendo kuchiko langa achikopye kujaja. Jaja mpira zigena mutu wakafu. Saba Allah kilize. Wanga chemba njina awe ya chukutekamu. Tinawe Allah wabaku gavi lidi. Ero wayo. Mutelewe. Kuleso nganti, chaba uto. Akacha mamamera. Tukusobola kagorola muki mu bukulu bwo kagorola kakola ki kamenyeka bumenyesi tutekemu abana baffe embeera yokubeera nga bakola ki basadaka swadaka oba zaka mpaji nene era mpanvu era yetaaga nnyo omuntu okubeera nga ajiiga nowe kitiibwa Allah kyetuleka awaawo tayo kubanga akimanyi owe kitiibwa nti tetwenkanankana Empaji ye ina matabi manji buli omu asobola okuyita n'abeeranga yefunya ku mpeera za Allah. Eriyo bali abagenda okuyita mu zakatul mali nga bo balina obusobozi obw'okubeera nga balina nisabu nga bawaayo gezanga haji haji prestige oyajuwa buli mwaka n'abasigadde era tulobeerawo ku masjidi Rashidi ne Dola TV ebeerawo nga zaka tujigaba ku masjidi Rashidi wali wa haji watu ni wajia ni wafuna pichi ni wafuna kompyuta ni wafuna bichi alhamdulillah kato unaitahu no sango umulalanga yita jita ina nusabu na ya at least nga ina urukumiro ya funye rasoboro kubela anga atuara kum masjid rasoboro kubela anga aluwa mune umueta afune bisikari wakiti wa Allah subhanahu wa cheko yogede chigambo naam nisasira wane wafe bamama banji batata banji yo nga basigamu abaana baabwe obukodo. Allah. Wakimanyi nti mama w'omwana mugana amugamba nti sulo yagala nnyo okugabagaba tuulaawo jiriraawo. Amazima. N'atayagala agende aliyeko ne banne wabweru. Agezaako omulaga nti okugaba kuno si kulungi. Ate kikulu nnyo eky'okusheyalinga. Songa ekyandibadde kituufu oba oliawo. Kumanya nti sulo ayagala nnyo okugabagaba. Bagabira bali bameka abato banne nti bali basatu. N'omu emmere ng'esobola okumala abaana abo abasatu. Naye nno tamukugira n'omwana nti gwe tuula wano. Omwana ono akula omutaddemu eky'okubeera omuki? Omukodo. Ate naawe wennyini bw'akula kikosa kuba naawe okuwa. Naawe tagenda okuwa kuba ojadduka mu kiseera ng'omwetaagabeko ne kyakuwa naye agaane. Era abazadde ng'omwana olaba tasumulula bulungi tasumulula. Tegeeza kyava eno buto. Gwe ensonga. Omutangira. Naye bw'omuva eno buto ng'ojja omulaga nti okuwaayo kirungi kiyamba. Naye ajja kusookera ate ku ggwe. Kituufu. Ng'olina obwetaavu. Kituufu. Naye wano okimutaddemu kitegeeza tagenda kirabamu obwetaavu oba na bukulu. Nabi Ibrahim alayhi salaam. Alayhi salaatu wassalaam. Kyakulabirako nnyo. Yatuukanga ekiseera batunyumiza yalina ennyumba ye ng'eri kumpi n'ekkubo. Nga teri wala nnyo na kkubo. Olw'okuba nti yayitiriza nnyo okwagala okuwaayo. Nga tayina kyamisana kyalya oba mmere kulya mmere n'atula n'abukala bulungi n'alya emmere. Waila nga amaze okulinda omuyise yonna agenda okuyita kaawo mu kkubo. Balye bonna. Era balengera swabanga jjo oba omuntu yenna yine nga mugenda obedda gw'onsibye. Subhanallah. Obedda gw'onsibye nga njagala nnyina embeera gye njagala okutuusaako wano.
Nendo za nwani wafe bachari ngeda la kuwa mune mbegu ina bachari kuwenda bachita vajeja fao batata bafe Allah na kulingi mkuna kanto wae jantulie atenga achikakasa na yoro wale yoro no, ulina marajiga no weta mujemu liya nilu kakati msaji adawo za ndi serious atenga mbade nsaka mbuzani umanye vile miseza rizik oba baraka kukube ranga kati nyingi musi ule nsonganti tuwaya ukana no kugaba ituli wakodo buliomu ne famile ye gwatulaba gwe ofuna otya amanyi muri no bane mirembe ngo ine byokuliye wakabinge bira no kuyiwa mubiwa ninga neiba embera jali musinu wallahi atinga olusi ba neiba bamwe atya atajja kujja akusabe negwe kenyini Allah yakuwa fakalutene yo ya reasoning yo osobola okutebeza no manya ati neiba embera jali musinu kamuyambe ko Numu yamba kuno mweleza kilo za sukari nga satu. Nadala mumbere ni yoku sibe. Semanyi gweba naibabo ababa koliranyi. No. Muangala mtiana bo. Koli yako kebali yako baneda. Kebali yako koli yako baneda. Botaloza ntebampa nange sija kubawa. Waka wa sheikh jemuli. Erabe waka wa ferwerira. Tuluane nyo kulabanga. Tutambula bulungi n'emirwano gyaffe. Bosale nkoko leka kuba kuba kubi kawo kabatukemu na kasuka byoya abantu abo nabo kale banyo kusupwe nkoko iyo bamanye butawe baddewoma bakaba sheikh jemuli twemanyizo obutali afeka twemanyizo obutawanga alafeka ne banafa bemirirwa no jafe mkwate ku mkono msobola kutambula mwina kofunya ako kamwe kona yakalieko oboli yao ne encha bwana aba inachafunye ajja kwangu ilizwa naye okuwa ko atayinzo kubanga mukasera wona aba wona berero mweta avuye wajjo kufunira kale obatu wamua ayinzo kuzitowelia nayo kuwa twemanyize okubanga kitufu na tukagabanira wa naam sheikh washi ba Allah tugamu Qur'an ba'da udhu billahi minashaitani rajim wa anfiqu min ma razaqnakum min qabl an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa aswadda wa akun min as-salihin. Wishi Allah subhanahu wa ta'ala tugambi tusasanye mukubulie. Ejo Allah jawa tuwade chatugabili tuchisasanye mukubulie. Ngo kufate kunna tutukako. Mwanadamu atulabo watu uliriza. Tokiriza ngo kufane kukutukako. Ngo chali mubakodo. Ngo chali mubantu abatayagala kusharinga na balala. Kubanga Allah chichi na chitugambi. Tutusasanye mukubo lya Allah subhanahu wa ta'ala. Lilla janana. Ngati tunaba kubelanga tutikubwa ako kufa. Kubanga omuntu agenda kwegomba akaddako. Ngati kati asobolanga omwe kutuse mu dokoli. Ngati kati asobola kusaddaka wadde 10 wadde olwatano wadde okole emirimu emirungi. Oshiti batugambe tusaddake tusasanye tushayaringe ne bannaffe mu butono bwako nga bokalabe wa Allah kazito nnyo kuba osinza oli atakawadde munne tokagaya kubanga eri atasobola kawaayo nga ye omutima gwe tegugaba naye bw'obanga osaasaanyiza n'owaayo ako k'osobodde waliwo akaseera k'ogenda okusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere ng'akulindirizaamu naye nga lwaki oyagala Allah akulindirize fa aswadda ndeko ne chempayo ndeko ne chempayo wa akun minas salihin mberenga mpiti nteko mwaba abantu abakola chi abakozi be milimo emirungi olaba no. Okusaddaka kuno okukuteeka mu balongofu saddakta bwe saddaka na mbanirwana kutuka mu balongofu nanyumizanga go sheikh oba werwana ko okubera mu muteeko gwa balongofu Ana baba abamu ku balongofu bali abasukuru mu muri Ibrahim alayhi salam. Mu nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ne ba anbiya abasoka bonna abasigadde. Abo oyowo yingidde mu muteeko ogwo. Nya Sheikh Chonzi jukiza na nyo makum sajjo mu balongofu. No. Bamuitanga ma'ruful kharhi. Ndoza yawanga ni Imam Ahmad ibn Hanbal. Si ndoza na yawanga ra ku mulembe ku Imam Ahmad ibn Hanbal. Ne Imam Ahmad ibn Hanbal yagala ogezesa obulongoofu bw'omusajja ono nga kakasa ati mulongoofu naye nga yagala buli ku ddaala ki ifa ebitabo bitugana n'agenda atuukirira omusajja oyo
Naunga anti ya maruf. Ma nasibu shah. Ma nasibu zakata fi shah. Wetuba tuwa mumbuzi. Zakatu wa mche nkanachi. Maruf na munga anti. Awa indana. Ama awa indakum. Nga fetuwa. Uwanga imwemuwa. Muhammad ibn Hanbal alayhi rahmatullah ni yewunye na mugama anti afihi aw indana wa indaku biri mufo bamwe na mugama anti na mugama anti ajitia na mugama anti indaku imwe mbanga imwe muwa fi kulli 40 shah muri mbuza na muwa mbuza tia emu na mugama anti amma indana na yate tubanga fetuwa almalu kulluha lillah Allah mali yuna ya Allah ya Allah mbuzi zonnatu zuwa Mungu tatuina muzaka zonnazo naza Mungu Allah katibo yogedde ntio kuwayo kuno kuongera kuteka mbalongofu na kitufu bana abawanga yate byonna ngakasa bibali abalongofu abatufu kuongera kuteka mbalongofu muganda wange gwatulaba simanyi obo kuwayo kirimbikolwa byo walua abantu bangi betuwangala nabyo ngano muzikiti wa salira tebalabanga ku kikumiche wakati mukubanga agenda nakosa mazigao nakosa ebyawo byonna neera biranti sente zino zawa 10,200 byebiyambako kubanga muzikiti ogula bikabulunji kubanga bigo byo muzikiti bereka bulunji okubanga amazi buli wajjaga beerawo okubanga muzikiti oguliko sabuni gwana bisengalonga avudde mukabyonjo okubanga byonebyo nenga ne 10 kine 5 10 lumu zitowerero kubanga luwayo kale wenjagalo kusabira wejje muba mukono gamu otandiso otandiko kubera handisam namusa jomunga ganti omuntu kubaita handisam ye muntu nga handiye eva ko something so njagalo kubasa batu bera abantu abemanyizo kusaddaka okuwayo na dala mwezi guno gotulimu ogwa Ramadan ate okusaddaka yes, si sente zokka Uyuzo kuangali ya uzakati ngafi banda charo Balian naka we ulemezi Kutuli balimi Balian naka we bachi Sewa balian naka naka ziwa nsua Kutu kuata nye nsua Nsua ziwa ita Naka Naka Ziazili mwebi ka Nakati Tuwa buruwa mu balian naka avalemezi Nsua ziri mwebi ka nazo Ziri mwebi ka sewa Nese ya sija zime nyanjaki Eza feza eze bulebezi Singo kumanya Ne enso shekhe wazeddira Enso te wazeddira Yacho wala watu ziba umela nyo Olu Nese ni nezate zeddigo Olu mama angi shamimu na jingo wabedida chi Shamimu na jingo Tiba vere mwuseni Doze vera angi Eva angi Mbade manjina yoke na kumunga sukiriri mwuswa Bulu musinga na mwenti ato chari mama Wakati oli wedida answa Na alhamdulillah Ezebo Gwanyumiza shef Kakati Uweshtiba Allah subhanahu wa ta'ala Biyali ayongera Okutula goburu njibo kuwayo Aba kilizaba nunga aba wana Walo biyabogera ko Umusotil bakara Nagamat alladhina Yu'minuna bil ghaib ويقيمون الصلاة ومن ما رزقناهم ينفقون. Munamuna barai badero tasab Allah take mu aba banara bako Allah subhanahu wa ta'ala amin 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 ya rabbal alamin Allah naogera kwaba bayimiriza awe swala naogera ne kwabo mwebyo Allah byabagabiride nababako babako kibakwata ne bawayi banafa bachapa jeno enterprises Uganda limited mutukoze bulungi okubanga mukirizane mbera mwabo shekhe bayogeddeko nga mwemuva kakantu kwebe byamwe bitontono byemuina atine mbiza mu bantu manyi mwabera na film program ya Feyoro kusatu noro kuna ku Delta TV wano wenyini sawa satu ezo kumacha na dalamu mwezi gono gwa Ramadhan mwe muganyudwa kumoje Sheikh Shayogede mbanda feba na bachapa kubanga tuba kiriza ne kubama masimu ate ne mwe wangu lida kubula bobo obuva mu chapa Geno Enterprises Uganda Limited kale nawe bafanane osobola kubanga bireze zolina omtwalo golina akakaddako kolina osobola kubako nicho jjako nochi zeri omulala Allah tabaraka wa taala
na kuandika mwabo abakuwata mbiawe ateni badiza abalala olabanga wadde sheikh chikomeko ne butelevo wadde Allah subhanahu wa ta'ala naam sheikh ate nokogereza no akatono nnyo yes, kinafo kubeerawo kwa fewano ngabo wali mu kujja era chapa butelevo ebe nabina bili miteko ja swadaqa kuba guno mulimu mulungi Na bwijimu tujukiza bannafi. Nezimu kusimu zensingo kwegomba okufuna kusimu yangi. Allah. Yesimu ngerese ko ajira chidichapa. Nijja kusimu yangi wano. Ne oyisabire duwe simu. Era bo embassy namukwata nabuka ko. Nankubira amaseke kangu amaseke. Agabadaga kaunga muganaza abana nzija ajja nkubide nzija. Kamaroge no mulaba nzija. Na yate. Bechibang senga tufuna abantu ngabule tubebuza ako wadengale tuwe oba naffe ne mujene mutwebuza ako. Gorowoza kike kigagawaza abantu walu omuyambuza ga sheikh walu je nali mudarus. Yona ngamba sheikh bacha basira mbere bagaga nyo. Allah nande tira answer they and then ne mugambe kigagawaza abubula babahaji bani. Kuwayo. Chitufu. Kubanga yudhaafu rahmu. Allah subhanahu wa ta'ala. Akubi samu. Owayuru kumi. Allah na kuwe milioni. Gwebukaga. Chofaya Allah ya tugana beti. Allah na tugana gambling. Ngashimaji fetu ina utujo kufuni ramu. Allah umwande rukumi ya kuwade milioni. Waluwe chisinge echu. Waluwa magoba aga singa ago. Ate Allah kumahanga mugaga. Akuwa kuhusikunu. Ate na kutelekela nempera. Wanakunsi nakuwa akuwa ari nakuterekera nempera nakuterekera nempera njana togendo wangaliyo kati yakuwa mirundi ebiri simanyo wabadde walio kalowozezako nti owayo kyo waddeyo Mungu nakisima nakuddiza ate kisinga ekyo bwamala kuddiza ekisinga ekyo ate ne kino kyo waddeyo nakuwa empera ngera nkubisemu jogendo kusinkana yo nakuruli olwenkomerero kali lwacho bato sadaka nga sheikh bwagambi nga tochitegedde lero nti gwe asinga okufunamu nsaba tutandike lero twemanyize okuwayo funa silingi sibitano manye nti buli swala njagenda sadaka ku silingi bitano bwebiti tujja kuba ng'omuntu oyo ata sadaka ojja kuba wanjawulo ero ojja kuba wabbeyi maso ga mukama wafe Allah tabaraka wa taala kadala mwezi gwa Ramadhani na wadenga guwe jetu ino kuingirira okukola ki okubira nga tuwayo nate ontuitirize nnyo oli nakwata kyakutte nasiibulula munne eyo swadaqa kagabere mazzi kagabere ki owekitiibwa yatugamba buli bosiibulula omusiibi ofuna empeereza enkanankana naezo yasiibidde newankubadde Allah tazimujjaako wabula ozifuna ali naawe nofuna n'ezizo Allah kakati kyannaku nnyo oba kyewuunyisa ate nga kituufu Gonomara ko lunaku nokwato lulala ngato inago wadde wadde no lwendo lwa mazzi twayine embera ya fe butambale wa fe gena kulira nakulira butambale nakulira butambale buko ebukojja buli jole mu Quraishi naam wakulira mu Quraishi wa fe nakulira mu Quraishi butambale mabanda awo ozano siwe kojao kisoboka kwanga tena nge butambala ye wafe ndamu saige yosebo ndi munda butambala eh mashallah zero na senge busenzi ate ndiwe chagwe kuba supreme mufti Sheikh Muhammad Garam kitali sebo eh mashallah na sebo ye family mu mwemba mkama wangu Allah take mu mutsi aga masazaga ga buganda go naze nge tolo ogatambu ate chadundu le nkolera mu kati amasaza gonna ate budu nejja yo muchara kali ndozo olaba eh watu wetolo da kati muri saza lyonna Nuza singo yebulayo. Singo jota na wakufuna mchindo. Inshallah. Tuina wano muna faso mama ulire. Naam. Nja kuogera na ye. Bibi limba. Uli awa yogere kona vu. Kuma ulira wagani ti abe singo. Mujimu labe sheikh. Inshallah. Wee na swadaqa sheikh. No kuwasa swadaqa. Allah akbaru walillah alhamdu. Kanzi lile mseke. Gambie. Uli aku gambie. Enu hadithi. Ibaku Jabal bin Abdullah radiyallahu tabarak wa ta'ala gamba an-nabi sallallahu alayhi wa sallam kullu ma'rufun swadaqa kullu ma'rufun swadaqa muri bugo omulunji saba hadithi ino julirize bulunji sheikh ayagala okutulaga ntine ne mufumba muri mu swadaqa na saba oyinzo batujigendiranga lero kekasira tujigendere na kullu ma'rufun swadaqa muri bugo nagokola nga mulunji Allah agusima
eba Swadaqa. Kakati okuwasa, sebo Swadaqa. Nawe amaze okuwasa. Norabagana ne mukyala wo mumbeera yonna. Naye si mukisiba emisana. Obudde buwungedde omaze okusibulukuka atalawe hewedde buli kimu kyonna n'ogenda eri mukyala wo. Wamala kusibulukuka. Buli mulundi gy'ogenda yofuna mukere wa Allah. Malo kusibulu kuka, bulunji nyo. Sola ya isha yo jisale. Nitarawehe. Na mauli la gesa tu. Na goma lukalaba na genya. Korondoza sheko mte. Au sebo tuwa tukutani. Na winyabu. Ugendo ufune empeira zonazo. Hei Allah tuwa gala. Walai niwe unya echo. Go ufunamu. Musanyuri wa tino ufunamu empeira. Musanyuri wa Allah na kuwamu empeira. Hebe na vina vina govu kuru woku sadaka. Katolo bana watali abatali bafumbo oloziba subiye baba ina kulwana nnyo kulaba anti nabo Allah subhanahu wa ta'ala bamusaba nina muna yembera na yena esi mufumbo Allah mugumye kati nita embera zimuita ko wezitu Allah zimuita ko kubanga no bukiriza abwe na bwa kitundu kati neba anateeka ko mukyala olwajjudde mutumide ko manyi ye manyi wali bona andabye munanga tali mufumbo wetubera walo mwami omuyi afirwa there and then nga kafirwa waita wakasira katono nyo nakola ki nazao yafirwa mchala na wito akasira na nazao bamubuza wacha akoze echo te yanakuwala munaku wali mune yagamba kati Allah atina yaba mujula mukasera akaunga gundi ya kitundu obukiriza abwe bwa kitundu yala ino kujuza mangu obukiriza cheke mpulira byo sebo ezo abategira edini kensubira ngo nafe tujitegera bulungi Allah tuwe kujitegera ya rabbi ngomirire ibigere byabantu kati babakuya metukulu ma'rufun swadaqa buli kintu kyonna kyokole kirungi kati tuyitiriza nyokole emirimu emirungi mwezi gwa Ramadhan. Tuitilize nyo kola Swadaqa. Tuitilize kola mirimu mirungi mwezi gwa Ramadhan. Betugendo kubeli anga tufunamu. Ewa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwango mtu awaddeyo. Allah alongo so mutima gwo. Na alongo sa nembera zaba. Abaga nyugwa mwe chocho waddeyo. Aena be mitima na bode jirongo. Kane jivera yu wa mungu. Uweso ngati sheikh. Bobaga goto ya ambyo kubali. Butya bagendo kusa mire mirungi. Butaye bagenda okusabire wa Allah oba okukuziza okuzizako kutukibwako obulabe gwe Allah kuwadde kuchalo olina naye tofuddeyo kuyamba kubatalina kitegeeza bagenda kuba emimiro nabo bangi betumanyi oli Mungu yamuwa nayenga nokole kuba eri mtwale uwe kyasobola okufuna omusajja alimeko nga nayo kyagaana nabo bangi betumanyi nga aita ku baby zibu abamuliranye mirirwano ginamanya tigundi mulwadde gunenga tafayo gatafira yo dala kakati butaye bagenda okulwa nawo walwa abazo kutega walwa abazo kubba butaye bagenda nawo okula ki okukumu boku protecting chobala sheikh wayo gedde ensonga ngatandika nogera kubajjajja fe abasoka Allah abasasire amen wallahi bategeri mpaji yo kuwayo. Nina jaja angala msasira jati Aisha na matuvu. Eh? Agarami di mabanda au. Aisha ni? Aisha na matuvu. Agarami di mabanda au utambala. So, dashi mwendi nza matuvu. Allah akbar wali. Mwaza siri jaja au. Usebo uli jaja mkande wani. Nduli mbade. Kati atendi jaja. So, kati uli jaja. Uli jaja mkama wani. Alhamdulillahi rabbal. Na yita ina kiyari yanga. Okunjako. Wale watu kanisa ndio nje jimene netu mara watu oyita abantu waje bano bagere ne wallahi nga kuyirite tuli amero kujja wonga abantu bazze abeyo banafe no tujudde nga bayino kujja ne bajja ate basoko gabula ne amekinga shwat nafe tuli ne tukola ki ne tukuta Allah nga yagala nyaba walimu ne twagalaba walimu bafe ku byalo je bali nteka kukanyweze oba byalo oba bibuga oba ne imamu yo gwe futali ojiryo tane kubukala nedda kunolya chapati zo zikubisiza bulungi siyaji wa fono prestige ne bisigadde ne nga imamu tomanyi imamu wali mumbera ati tomanyi butya imamu oba ayafunye futali oba yafunye dawo
Nibabera mumbere yunga teye ya Gaza, nenga ya kutembe itamubitu ye dini. Ya gendo kusaze tarawehe, ya gendo tukola chikati. Swada kendo bakande wangejemba juki zako. Ntiate, betuke kuku imamu, netuka kuboru ganda, emite kejo, ate ezito wanyo, kwa imamu ona gana kuedua. Mm. Agena kusabira. E kanzu jomu wade, ya gendo kusaze samu, nao gena funa mwempeira. Chofora Allah, ebitu bya Allah, biringa bora badiru. Mukola diru. Mm. Ochimanyi nti owayo Swadaqa kugeza ngomu sara ngogo ni omusaro nokufuna mu empero kuva begugwao subhanallah nebo banga Allah akujulude na kujambula mbwensi ne gusigala mu muziki ti wonayo oguwayo ero sigala ofuna empera azo kavunaga kukola ki bagusalirako ne wati bagusalide ko nenga weguli kubanga guwayo Munia ya kubira ngu ya gala Allah biringa kusima. Katutuwe Swadaqa. Mm. Swadaqa chikuru nyo. Imamu ya kusaza kumuziki chigo. Imamu ya gosubiro kubanga ya agenda. Okusalira nga Allah tabaraka wa ta'ala kujurude. Imamu ya gosubiro kubanga ya agenda kunaza. Nga Allah tabaraka wa ta'ala geze. Chaliba geze. Imamu ya uloza Ramadhani na jisemu atia. Imamu oyo umukubira kasimu no mubuza ko imamu bitambula bitya. Imamu oyo bomusinkagana mwaukana msanyufu era na yabe wakabe bana sanyuko lokuba kusisinkanye. Kale obaka bwa imamu wa shekhe jemuri nsaba mubuloze ko mubweri serienkizo ekyamazima ba imamu ba febeta aga okuwe bwenkizo beta agoka okwagalwa beta ago kusembeza ko batukolera binene. Ngambiona mwemuli okutukulembera okudeli Allah wa fetabaraka wa ta'ala. Imamu wo, nisawo mloze kukutani kanisa wenu. Mkubi rekasimu, walabei, ya Ramadhani ajitambu zaatia. Bonako la botyo, olimuavu Allah wa gendo kusima. Shekhe, sigaze da chikanya. Tino lugendo tutambula. Eda chikaze nye sekhe, sawa tuzigaba ni inshallah. Okoze seko biri, nzengenda koze saakemu. Ne mungi weba kama bafu inshallah. Tufundikili programu wenu. Olugendo no tutani kila ngambaliza. Nizo. Luno lusambula olw'obulamu. Lutuwa twaga tuyitemu bulungi. Nyesewa. Twekwate ku Swadaqa. Mm. Okuva lw'otandika okutegeera. Paka lw'onova mu nsi muno. Wekwate ku Swadaqa. Bono wekwata ku Swadaqa n'oyamba abalala. N'oterekeramu. N'obeera nga gwe buli kaseera olowooza ku balala. Mm. Abafamire yo n'abasigadde na buli muntu yenna mu mbeera gy'alimu n'obeera ng'omuyamba. Mm. Mu busobozi bw'olina ogenda kwesiima. Atutiliza nyo na dala mwezi guno kwa Ramadhani. Bakande bafe, abatulaba, abatuuliriza, ze nyongera kubebaza kutulaba, era nemisaba Allah kirize bino byetujukanyiza ko lwalero, atutiliza nyo kubiranga tuwayo. Bakande bange munaba tumide butambala, wafe bukoje wakojange. Abe bulemezi bazadde banga abana Nasrullah Education Center ne Nasrullah Foundation na buli muntu yenna ali ku Delta TV tukole. Balamu siza nyoti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ye Sheikh Abdullah chikomeko. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gutambudina yoro aliro. Muprogramu ino ya dawa. Mwude ubuno wadaku. Bategeze abobano. Nti banafa wachapa. Jino Enterprises Uganda Limited. Bebateka nsimbi muprogramu ino. Kwa nga mashaykha benja ulo. Mubalaba mwude ubuno tubera nabo. Tuwene Sheikh Abdullah chikomeko. Tuyani Sheikh Yusuf Mutimba, tuyani Sheikh Ali Ahmad Aziksoka, tuyani Sheikh Muhsin Samaha Bakasambe, tuyani Sheikh Yahya Sultan Seganga, tuyani Sheikh Hati, Hajjati, Hajjati Sada Kasolo, Nabalala Banji, Manyi Muzimbalaba. Olwalero nunjagadde okweba zaba chapa, olwokubanga batuwa kadekano, ni bafujiri nsimbi, impia ni nkade, okubanga tuogera masoga mwinga tuogera Allah ya gamba. Njaga lubategeza, products zimba guzoro wa lero, zenyini zewetaga mwezi guno gwa Ramadhani. Butya bo inzo kulio mugati mu Ramadhani, natokutadeko siya jono wa prestige majarini. Butya bo inzo goye nganoyo mu Ramadhani, natokutadeko seza siya jono wa prestige majarini. Butya bo inzo goye nganoyo mu Ramadhani, natokutade baking powder oyo wacha pa mandaji. Butya bo inza kuzuka kuda kunotari ya kunala no dose. Kale mba simanyi chicho bogenderera nsaba bigeze solwa lero okose ku product sezo eza chapa Geno Enterprises Uganda Limited ojja kufuna enjawulo we bali mu chikubo kizimbe wa Rafiki Building eduka namba 3 tukayo
sabuni wa jamaa wali bajja kumukua, watosi wali bajja kumukua, kapa glycerin wali bajja kumukua, menyechi ndekechi yanku duka byonna ogenda kubifuna inshallah. Nebaza banafe aba Delta TV okubanga bakiriza nitukola mu budde buno nga tuogera Allah ya gamba ngera bwetambude nkoze ne munange mama wango mulungi Brenda na kakande abadde ko ku kamera yenze matova Ashraf bazanya nengo wano sisukawo. I sign out. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dako kudota TV ya kutusi wako. Kuchapa General Enterprises mchukubwa kurafiki building ya duka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitore, Asinge Nsanji Zino, Toast Detergent, Sabuni Wabunga Yoza na Atukuliza Umuroza Lumuro Ka. Hatena Alikaka Uwaka Runji Mungwezo, Hurunakuruo Na. Rinsign Oil, Butyo Yeka, Gwalino Kukozi Soku Fumbebio Kuliabio Na, Anti Tari Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi Neptune, Nature Village, just saw you.